Bali mwezo awangudde obwa road mayor obwa Kampala Lukwago bamukubye. Hands down Lukwago abadde amazeeko emyaka 15. Actually kino ekifo bukyanga kijja ekya road mayor Lukwago yakisookamu. Yabadde road mayor ika. Then bali mwezo wa NUP amugyewo. Sawa eno yennyini bali mwezo road mayor wa Kampala ow'ekibiina kya NUP. Now Lukwago ensonga ezimukubizza ze zino chap sigenda kuzirwako nnyo. Ekisooka okulwako abantu abasinga bagambye kyokozeeko kimala katuweemu n'omulala naye akole myaka 15 gikumala. Ekyokubiri okukyusa ekibiina. Lukwago kituufu yakyusa n'ava mu DP n'ajja mu FDC naye ebibiina bino byonna byali biina structures. DP eri myaka 7, FDC agiyingiddemu ng'eri myaka 25. Ekibiina kya PFF tekibadde na mirandira. Nagambye chap yava mu FDC nesigaza mirandira gyayo kati nga talina bansi eno background eno banoonya kalulu bakolaki. Ekyokusatu Lukwago alabikidde nnyo mu ntalo ne ba biggest stakeholders ba Kampala. Okulwanagana ne HAM n'abagagga abalala mu Kampala kimukosezza nnyo nti bano bennyini abagagga basobola okuyita emabega ne bawa financial support enemy wo oba opponent wo. Ate nga bana abagagga bennyini basobola n'okutuukirira President Museveni. Kitegeeza basobola n'okuinfluencinga. Lukwago yali mukwano nnyo gwa Ssali era mujjukira ebyafuluma awo nga Ssali alaga nti ebbanga lyonna yazzenga amusupportinga mu campaign ze. Just imagine. Ne waliwo we baafunamu obutakkaanya Ssali n'atuuka n'okubyogera. Kati bw'obeera nga okyawaganye n'omusajja agaba obuyinza oba tokyasobola kuddamu kubeera nabo. Okitegeera era ekyo nakyogererawo nzize nkyogera ne ngamba okuvaayo ebyo ebigambo ebyafuluma Ssali ng'amuwoninga nti wonaddamu okummanyira ngenda kuleeta ebiraga nti bulijjo n'ebirala ndete ne receipt kwe mbadde nga nkuweera ssente. Ekyo kyokka kyammala nti Lukwago ayinza obutaddamu kufuuka road mayor wa kitundu ekyo. Then obutabeera na presidential candidate nakyo kyamukoze bubi. Bali mwezi abadde afuna support okuva ewa Kyagulanyi n'okuva ewa abakulembeze abalala. Naye Besigye okubeera mu kkomera kikosezza nnyo Lukwago. Singa ne Besigye abaddewo ng'asobola okumuyisizaamu nakyo kibadde kimuyamba. Ate nno yabaddewo nga presidential candidate wa PFF. Kati ate obudde bwe yandimaze nga concentratinga wano ate nga oluusi naye atambula abadde ng'omulaba aliwa atambula ayamba ku banne ali Masaka aliwa namulabako eno ekalungu eno ng'aliko oyo Gaya atwala Elias ono yakubye Muwanga namulabako eyo ekalungu Butambala ndowe Butambala eyo biki so abadde ate naye ava ku mirimu gye n'akola emirimu gy'ekibiina. Then obutagaba Elias emyaka gy'amazeewo nga mukodo tagaba funa ssente mpitirivu naye nga tagaba. Ekyokubiri abadde afuna obuzibu nga bakimuteekako nti alwanisa enkulaakulana ng'ekintu bagamba we waba takifunamu newe kiba kirungi nga kigenda kugasa bannakampala ng'akirwana. Kati ndowooza olaba kati nga ku mwalo ogwo walaba nti abantu abasinga baamukyukira ne bannakampala be yalinga agamba mbu y'engabo yaabwe. Saga za kasasiro n'olaba by'okuwaayo omwala ebyaki ebintu ebisinga byonna obadde ng'omulaba ng'alinga atalina mulamwa nga ali awo alinga kifaananyi kati omuntu agamba owaayo tokyalina n'amakulu katuweemu muntu omulala. So bintu bingi nnyo ebimulemesezza naye nsubira ebyo bye bimu ku byo. Njagadde nkuwe breaking news nja kukomawo enkya nkuwe ebiddako. Ekyamazima kiri nti oba oli wa NRM wa NUP wa bibiina ki ffenna twadde tulina okwegatta tulonde bali mwezo mu bigambo ne ku ground. Ffenna twabadde tulina okulonda bali mwezo. Omanyi lwaki? Lukwago nedda. Waliwo gamba omuntu nti gundi alemedde mu ntebe nga ebintu bitambula. Abantu abakoledde Lukwago emyaka gy'omaze mu bukulembeze gy'omaze mu bwa mmeeya toyina kintu kyonna kye wali okoledde bannayuganda okuggyako saawundi eri gye wali okaabanga emmese nga mususu. Bannayuganda mbeebaza kino tekibaddeeko kibiina era neebaza nnyo abaana abalina mmwe musinze n'okupika ekintu kino ne kikola ki naye gwe okimanyi nti abaana balina rem baawambye internet nga tine ku ground kwetuli nnyo.
so mbeyanzisa nnyo okumanya okulonda abantu abagenda okutuusa obuweereza naye mmwe nnyina ekintu kye nalabye ku musajja ono bali mu ezo omwami ono ayina connection gy'ayina n'abantu ab'owansi omanyi nga jjajja ng'atuuse mu kifo abakadde ne bajja abasajja ne bajja ab'embuto ne bajja abalema ne bajja abanene ne bajja abatono ne bajja kati ye bali mu ezo akonektinga nnyo n'abantu kyekintu kye nalabye omuntu owansi amutuukako wali omuntu gwesanga asemberedde omuntu oba amukutte mu ngalo oba asimayiringa nene nga tebijja ono omwami akonektinga n'abantu so bantu bange abalungi njagala okubeebaza mwebale kulonda bulungi bali mu ezo abantu bakwagadde abantu bakulwaniridde nga tebaagadde nakutegeera nti oba olina okugulu oba toyina kugulu ebyo wali weggisaamu mbu balabe ng'opulenga ka sympathy card tobiddamu sigala ng'oyambala empale ng'oteeka mu bulungi sokisi zo ng'obikke okugulu ekyo kimaze okay kakati Lukwago tukusaba owummuleko taata akalulu wakafuna n'okazanyiramu ne weeyagala n'osalawo kulimba n'osalawo kulwanisa n'ovaako nga tolina kyokoledde bannayuganda saalonga abantu baakwagala ne naalonga akimanyi nti abantu baakwagala wabasasulamu ki watandika kuzanya ki politics wagenda mu propaganda wagenda mu muzannyo gwa kuzanya bya kisiri ebitanyuma tubeegayiridde ku mulundi guno njagala obbagamba nti munyambe mwegayirye bannayuganda bawagire ddala abantu abagenda obbatwala mu maaso bwe tugamba protecting the gains mulimu n'okulonda abantu abatuufu abagenda oziprotectinga so ono bali mu ezo all eyes on you nenga kitaata tukwagaliza obuwanguzi amazaalibwa koleka wakazaali wozaalibwa munnange kanakalu nekabadde kangu kwakati Lukwago Beatrice tetwamutegedde naye engeri ekintu ladde akitambuza nalaba nkoko wange amusiba engatto kati kwiga tetwabitegeera chicken oye enkoko wange oye naye gamwebale tubadde bakusaba nti nalwa omusajja ow'amaanyi abeerayo omukyalo omusabi olwaleero olunaku lwa ssanyu njagala okwebaza bannakampala mwenna mwebale kubagira mwami wange Ssaalongo mwebale kumukkiririzaamu era nga nzikiriza mutagenda baswaza musajja mukozi era mujja kunyumirwa obuweereza bwe naawe olina ofiisi yo eya mukyala Lord Mayor ogenda gikozesa otya okuyamba omwami ne bannakampala ngenda gikozesa mu ngeri yonna esuubirwamu sikibeerangamu truthfully naye kyemmanyi nti omuntu yenna atendekebwa ate ne musomera mukyala mugezi njiga mangu nkwata mangu ate njagala abantu yena emirimu egyo abadde agikola kubanga egisingira ddala yakubudaabuda abadde abagenyi bange okitegera bulungi abadde ateekateeka otegera bulungi kegamba always smart kati OBCA ejja kuba nnuŋŋamu era njagala okubaza Katonda ate mukyala musabi okubaza Katonda olw'omukisa gwatuwadde njagala kwebaza bannayuganda bonna omanyi ekibuga kyajawulo ekibuga kya bannayuganda babadde akalunga tebawudde mukala otegera munyo ndeero we nabye ng'abantu bankubira abapata endala naba tukuwadde aba PPM ab'NRM naye naddala okusinga pate yange era njagala okwebaza pulezidenti njagala okwebaza abakulembeze bange Joel Ssenyonyi otegera munyo SG njagala okwebaza buli mukulembeze antwala mu pate timwebale nyo mwebalire ddala neneebasa omukyalo ono nabadde namwebaza nzikiriza nkusibule abakunsibula sibula bana mwebale nnyo